tukwaniriza mu program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa n'omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM. Wuliriza omusumba Sabina Kaggwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday ssaawa 12 mpaka 12 kitundu ez'okumakya na buli lwa Balaza n'olwokusatu ssaawa 12 mpaka ku ssaawa 1 nga bakutuusaako program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa wano ku 96.6 Spirit FM. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Tugobye mbale ku station ya Spirit FM 96.6 wano kasozi Namirembe nga tusinzira mu teknolojia waffe omupya. Amanya ndi Sabina Kaggwa ndine munnange Olulango ku Sunday alina amanya jageyogerera seba kazinda nkakuwadde. Ebo era tolimbye nja kuyogerera kubanga mukama yamusaba kasiru oba kiggala era nze bireka keeto obuyi buno angerinya lya mukama tuliyebaza wonna era nga tumugulumiza oyo atuwadde omuko kusatu n'omwaganya guno okuba ku mpewo za Spirit FM 96.6 ate okubaako ebigambo ebiva mu Kabaka byetuyisa wakati ate betukkiriza nti ebyo byennyini ebyetaagisa ate okutongerayo mu maaso ng'omubiri gwa Kristo mu nsonga eno ey'okubeera omunnyo omusana. Kituufu twali tugenda tuweebuuka mpola mpola atutandise okukusa erinnya oba justice n'emutaaga omuntu okubeera obubeezi omukristaayo ng'efuuse nga n'emutaaga kugenda amakomera mujjudde abantu abalowooza nti bakristaayo ng'era balina n'amannya bo ge balowooza nti bakristaayo naye ng'ate ebikolwa byabwe byogera kirala. Bw'okomawo ku mulembe wetuli ensangi zino wiiki eno pulezidenti wa Uganda yaddirizaamu ku balo okubaddewo naye okumwana kwaffe n'atakukkiririzaawo naye eri amaloboozi agabadde googera nti akikola atya bw'atyo. Ebimu ku minzaani ezitulaga nti tubadde tujja tugeebuka kubanga omunnyo bwe gugwamu ensi basuula wali tebalinyirira. Waategedde omunjegene ya COVID-19 Uganda erina akakiiko aka task force akavunaanyizibwa ku kulaba nti tulwanyisa obulwadde bugwamu naye pulezidenti talinaako spirit advisor n'omu. Ekyo kikulaga bulazi nti abeeyita ab'omwoyo oba oli awo tetunoga kimala ensi kulaga nti etwetaaga kyekituleeta buli wasande ku mbewo emu twegolokose twenyanyamule ate tuddeyo mu kifo Katonda waatwagala. Puroguramu eno ebeerawo ku basande ate ku Nabaganda bayo ku Mande ne kusa naye ng'eri twabudde okweyongera okwepimamu manya tulina kuba munyo nabaki ate ku sande kumeza nnyo ensonga ye tulina kweruuka tutya emu okubeera ab'ensa omulembe gwaffe. Kale sijja kwogera bingi nnyo nsaba tusabe ate tuyingire mu nsonga ey'olunaku lwaleero. Katonda abeera omulamu awatali akuganya kya mu maaso mu linnya lya Kristo Yesu kabona asinga obukulu era omutandisi era omutuukiriza w'enzikiriza yaffe oyo mukama wange gwe wateesa tiyalibeera omubereberye mu booluganda abangi mu bwakabaka bwo ate bwe yajja kuno mukama wange n'atuleetera amawulire amalungi n'atwolesa nga bwe gatambula ate bwe yali agenda n'atulekera ebisuubizo naffe mukama wange tusobole okubeera omusana n'omunnyo okusobozesa abakyasigadde okuyingira ate weewaawo n'okunogaanya ebyo byali biwadde kubanga obutonde bwonna mukama wange bwali bwagwa wakati mu naye nga buliza okuleresibwa kw'abaana bakristo tugolokosa enkyaleero ssebo okuweereza mu maanyi n'ekisatu otukwadde mu birabo eby'omwoyo n'eby'omubiri tukwadde obusobozi n'obumanyirivu tukwadde tukwadde baako ogutugolokosa baako ogutuweereza okuddamu okubeera kaseera balatuteere tuwaayo abatuwuliriza mukama wange wano live n'abanaateekasako mukama wange ku mitimbagano ate Katonda afube omukisa mu buli kigambo kyonna tukugulumiza kuba tumanyi nti mukama wange gwamanyi emitima gyaffe tuli wano kweraga nti naye tuli wano mukama wange kubanga titukutegeddeko akati twagala n'abalaba bakategeere ennya lya Yesu Kristo mukama waffe. Amiina. Ennaku y'omwezi ziri lumu oba olunaku lusoose mu mwezi guno Uganda gwali tukwamuwakanya eddaaza lyaba abangi gwe muyita August nti olwaleero ennaku z'omwezi August tubaza mukama
fiisi mwezi oguyiseewo ogwakasambula oba ogwa Julayi era okuzaako amabega tusobole okutinda olunaku lwaleero ngayo twatandika ne puroguramu emu ku puroguramu nga twebuuza nti tunaaba bakugenda mu maaso twekatya kufunga zayagala tulina okuyiga okwebuuza ebibuuzo lwaki ekibuuzo ekyo lwaki ebintu bibeera nga bwe biri lwaki tubeera bwe lwaki era bwe tuyiga okubuuza ekibuuzo ekyo ne tugenda ku lesson yattakaawo tulina okuyiga okuteggana n'ekibuuzo ekyo tokivaako tokyebuuza weebuuza tutambula butambuze twalaba ebyokulabirako eby'abantu abaweereza mu mirembe gyabwe abawerako nga beebuuza nga bameggana n'ekibuuzo kibeerawo kwa Katonda era Katonda n'abantu twanukula Katonda olw'okuba yenna nnyini byonna yayinza byonna yalaba ebyo waliyo ateekeddwa okukuyigiriza okulaba akulaga kyalaba olwolaba ebintu mu butuufu wabyo ng'omwana we n'osobola okubeera effective mu kyayagala okule mu mulembe gwo era ekyatuleeta lesoni eyaliwo yattakaawo nti n'olwekyo ekkanisa okubeera nga ekulembedde n'ebeera effective ekokulaga okubikulibwa okubikulibwa kubeere Katonda kitegeeza nti biga okulaba ebintu nga Katonda bw'ayagala obirabe era bw'omala okubikulira olwo ekibuuzo kijja nti olaba ki awo twali Sande ewedde ti bw'oba omaze okufuna okubikulirwa okutukiipiga ahead of time olaba ki ekyo kyolaba Katonda kyateekeddwa okuba nga kyakuwadde okulaba nga ye bw'akiraba kuba yalaba ebintu bw'oba tonnatuuka ku ebbeeyo eraba Katonda nga bw'ayagala olabe kitegeeza ojja kuvumbeera ojja kufuuka irrelevant ojja kufuuka obufuuse eddiini ojja kufuuka ekyokulinnyirira ng'abasinga obungi bwe tulajja nakati era ekkanisa tebaazi yes one of the reasons might be nyinza obutaba mutuufu nti twandiba nga tubaddemu nnyo ogwaggwamu ensa nga batusudde wali batuyitira buli awo twali Sanda ewedde omusumba Kato Peter Wampamba Konyeeko omusumba Peter Kigula Konyeeko omuganda ne Cyrus Kasa JP oba John Braxton Male Mark Lucha ate n'abalala abatukata abantu kozi ne muganda wange ali Sweden kwentera okuweereza kalinka bino ebigambo bayitatani esimu awe mukama kujo sebo akadde katwala kantindi gwankubyewo gyoli labye nga kakutwala mukama yeebazibwe kakati kuwookomye otuwadde history otuvudde olwero twagala okutunulira ensonga simple bright ideas bwe tuba tunaaba abakristaayo abakyusa omulembe gwaffe tuteekwa okuba nga twawukana n'obukristaayo obubaddewo obw'erinnya obwa ttaaga obw'ekinnaddiini bwe twafuna ku mukolo bwe baatutwala mu kizimbe kye bayita ekkanisa bino mbyogera ngenderedde obwo bwe twafuna ku mukolo lwe baatutwala mu kizimbe ekiyitibwa ekkanisa nga tukyali bwana buto oba nga tukuzeekuzeemu ne batugwererako ebigambo ebimu twabitegeerera tetwabitegeera tuba twali bato ne batuyiwa amazzi mu byenyi ne batukolako omukolo ogutuyingiza mu Kristo ne tuvaayo ne tukula nga tumanyi tuli bakristaayo era abasinga baakubuuza nti oli wa ddiini ki ndi muprotestante oli wa ddiini ki ndi mukatuliki njogera ku ezo kuba zezasookawo enkulu paka obulokole bukozi bwe buzze bonna ne buba nga bukiikira ekigambo bukristaayo naye obukristaayo obwo obutakyusa nsi obutakyusa mbeera Katonda tabulinaamu interest ali ku bukristaayo obw'engeri ekyusa ensi ekyusa embeera eyagala okulalambala nga etunula eri okuwakana ne Katonda nga bukristaayo buno bugikyusa ne bugiralambaza ng'edda ku ludda Katonda lw'ayagala kubanga omwana we wajja ku nsi kuno ayigiriza abo abaamukkiriza n'abagamba mubanga musabe nga bwe muti bino bye mba mulowoozaako mu kusaba kwammwe si bye mba muddamu ne mube n'endowooza eno nti kitaffe gwali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe balekeraawo okumujeregajirega erinnya lyo libeere waggulu obwakabaka budde kubanga kati waliwo obwakabaka bukulaakulanya bungi nnyo byagala bikolebwe ku nsi nga bikolebwa mu ggulu ekyo Katonda kyanoonya okulanga mu nsi mulimu abakola byayagala kuba yatuteekako ku nsi si kukola bye twagala yatuteekako ku nsi okukola byayagala naye bwe tuba nga tumaliddwayo n'okukola bye twagala tetulina bwe tumukiikirira
ne bwe tuneeripako erinnya lye tujja kufaanana nga Isirayiri ey'edda yasigala ng'emanyi Isirayiri ggye lya Katonda bava mu Ibulayimu bantu ba kitalo bantu bangeri naye yabawandula lwakubanga baalemwa okutegeera ensonga lwaki yabaawula bantu abalala. Naawe okuyita omukristaayo kikiri ku bigambo bino ebyokumwa byobadde nabyo kigenda wala munda mu bulamu bwo, era mu mbeera zino eziriwo Katonda atunuulidde ggwe aneeraga ng'oli mukristaayo ow'omunda ddala ng'ebintu by'oliko byannama ddala era osobola okuleeta ekyokuddamu mu mbeera eziriwo. Tajja kutuma ga budyeri, seetaaga kuba nnabbi ekyo okukiragula, tajja kuyita Mikayiri okujja okukola abantu bye bavunaanyizibwa okukola. Bwe banaaba batumiddwa bajja tuleetera amawulire agatukubiriza okuyimirira mu bifo byaffe tukolere tuteeka okukola gwe gwabwe. Naye ogwaffe kwe kukola Katonda byayagala kubanga eri mu ggulu gye bali abakola byayagala ne ku nsi kuteeka okubaako abakola byayagala. Kaakati abakola byayagala abawo okuba bafuna ebibuuzo ne bameggana n'ebibuuzo ebyo mu maaso ga Katonda nga bamulindirira. Mukama n'ayogera, bw'ayogera oba byeyayogera bye batunulamu ne bafuna okubikkulirwa ne balabanga Katonda bw'alaba, kuba Katonda ayogeranga bw'alaba ate bw'alaba bw'ebito bibiri. Yagamba Ibulayimu nti nkufudde taata w'amawanga nga talina na mwana kuba Katonda bwe yakiraba. Ye Katonda yekka amanyi ebintu byonna mu maaso ge talinayo kikalubu, talinayo kizibu, talinayo kiri complicated. Emitima wano nga girwadde bakutwala India banoonye ekikutawaanyiza Katonda nga akimanyi aba yakirabye dda kubanga yagitonda amanyi wayalingi yonna bwefaanana. Emmotoka ya Japan wano ng'efudde onoonya omusajja bagadde musajja mutabibwatidde yategeera wayalingi najja n'aga nti kiki ekola kya n'akuuliza bukunda n'amanya waya ez'okukwata ku waya ezo ennyingi gw'otunula butunzi bwoti era gy'akoma okuzikwata munoga nti tagyonoone ng'amanyi kyakola agenda okumalira agandikaza ogenda okusaza ng'ekintu kitambula kubanga eriye ekintu akimanyi ne Katonda atumanyi n'embeera zaffe azimanyi. Taliwo mbeera emukaluubiriza wadde mutawaanya. Yusufu ng'ali e Misiri yalagula yawa Falaawo okunnyonnyola ekirooto ekyali kimukaluubiriza n'abasajja be n'amuwa ekirooto n'amakulu gaakyo n'ekyokulyamu. Okay, kati simple bright ideas nyo kitugenda okufookasingako nti bye tulowooza nti binene nnyo Katonda abimanyi nga bitono nnyo byangu nnyo era atulinako obwesige nti abo abamumanyi abamutegeera bajja kuzuula ekyokuddamu. Mu Lubereberye essuula ey'okubiri olunyiriri lwa 15 otuuka ku lwa 17 ngenda kuzoogera bwogezi olw'okusoma nja kulukwa naye zino kanzoogere bwogezi kuba za bulijjo. Lubereberye essuula 2 olunyiriri lwa 15 okutuuka ku lwa 17 luga nti awo Katonda n'asimba olusuku ebugwanjuba wa Edeni n'ateekayo omuntu n'amutwala n'amuteekayo n'amugamba nti lulime era olukuume. N'ateeka emiti ebiri mu lusuku wakati mu lusuku ogw'okumanya obulungi n'obubi ogw'obulamu. N'amugamba nti emiti gyonna olyangako nga bw'oyagala naye omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako kubanga lw'oligulyako tolirema kufa. Ebyo bye byali ebiragiro bye yalina mu lusuku kululima n'okulukuuma n'obutalya ku muti guli kubanga lwaligulyako agenda kufa. Katonda amutadde mu mbeera omuntu ategeera biba bimugambye ategeera bulungi nnyo nnyo nekitegeeza nti amanyi ekyokukolera omuti ogwo tekyetaaga ate muntu mulala kujja kumubulira kyagukolera amanyi ekyogukolera era amanyi amugambye bwali. N'omuti agumanyi bwe gufaanana kuba kwebugula za Adamu byataga omukazi gwe wampa yampadde n'endya Katonda kyava mugamba nti mbadde nkusuubira okuba nga omanyi beta obadde omanyi ekyokukola kati by'okaaba okaabya kajanja agamaziga gagoonya wabadde omanyi ekyokukola kye nakugamba kye wandikoze. Kuba Katonda bw'aba ayogera n'abantu mu statement ze z'akola mulimu ebyogera ku ye ne byayinza okukola oba ne byayagala okukola oba ne byagenda okukola era mu statement yemu mulimu ebyogera ku ggwe
gwayogera naawe ebikusuubirwamu okukola era by'osobola okukola era mulimu byayogera ku mbeera gy'onoosanga oba gy'olimu byeyinza okukola. Katonda yamugamba ng'atonda ebintu byanaga nti omuti ogw'okumanya obulungi n'obubi togulyangako. Mwalimu okwogera ayogera yeew'obuyinza yabitonda byonna yeew'obuyinza kati bw'oba tomumanyi ogenda kutawaana nnyo. Ate gwe gwagamba mulimu ebyogera ku ggwe togulyangako. Tagambye nti ebibe tebigulyangako, ebibe kabirye amazike kagalye naye ggwe togulyangako. Simple. Naga n'omuti ogwo gulina obusobozi bw'okutta omuntu. Kati gwe oyagala gukombako olyoka kakasa ekyo Katonda akugambye ebyo byakugambye bikakafu. Bw'onooba n'obukakafu ku bigambo ebyo tojja kuddamu kutagala. Kakati Kaabakuuku ajja eri Katonda. Kaabakuuku yaliwo mu biseera bya Yeremiya. Yeremiya yalagula nnyo ku kutwalibwa kw'abaana ba Isirayiri e Babilooni. Yalagula ku Bakaludaaya abasajja abakaafiiri bagenda okujja bafutyanke abantu ba Katonda. Kaabakuuku n'atunga kati kino ekigenda mu maaso abasajja ng'obalese nnyo batulukunya n'omutali mutuukirivu bamutwaliramu engeri gye batukwatamu. Mukama gunaaba gutya guno Mukama gw'okola kino Mukama bwe bimusobera kyavaaga nti kantuula wentuula ninde ndabe kyanaŋŋamba. Mu ssuula ey'okubiri Katonda n'amwanukula n'amugaa nti wandiika kyolabye. Kino ndi omutuukirivu ajja kuba mulamu lwakukkiriza. Bano bootiitirira boosaasirasaasira baleke bamanye ekyokukola. Bagenda Babilooni naye bamanyi ekyokukola. Abanaamanye ekyokukola nga batuuse Babilooni oba abanaamanye ekyokukola mu mbeera eno be bajja okuwangula. Omutuukirivu ajja kuyimirira lwakukkiriza kwe. Teyeetaaga kupikapika, teyeetaaga kukuumakuuma, teyeetaaga kukuuma. Ateekwa okumanya kuba Katonda yali ayogedde nabo ebigwanidde Isirayiri okukola obukwewala ogenda mu buwaŋŋanguse. N'atuuka okwogera nabo ng'agolokoka Nawantya n'atuma bannabbi okubalabula biki biyinza okuddirira. Ne mubaamu abaafuuka bannampulira ziri. Era ebintu ne bibatuukako kati Kaabakuuku byakaabamu akaabira bwere eramuga nti gwe baleke bajja kufuna engeri ebayimirizaawo bajja kumalako. Abo abanaamalako be batuukirivu kubanga omutuukirivu aba n'obukakafu ku bintu ebikwata ku Katonda, ebikwata ku ye n'ebikwata ku mbeera. Kankaddemu omutuukirivu aba n'obukakafu obukukwata ku Katonda we era ng'alina n'obukakafu obukwata ku ye Katonda byamwogerako era ng'alina n'obukakafu embeera kyeyinza okukola naye kyayinza okugikola. Eryali olwo Danyeri ne banne ne babatwalawa e Babilooni. Baali baana baamaana bamulyo lulangira babatutte. Bwe babatuuse eyo ne babakola ebyajabu ne babalaawa. Embeera ezze ku ginne waayo. Naye Yeremiya yali amaze okulagula nti temutya mugende muweereze kabaka, muzimbe amayumba, muwase abakazi, muzaale abaana n'abaana mubawasize ye mugenda okubeera mujja kumala emyaka 7 temunnamba. Kati abalala tebaabiwulira baabiwakanya. Kananiya n'alagula bulala naye Katonda agambye kyeŋŋambye kuba Katonda bw'ayogera aba yeeyogeddeko kyali ne kyagenda okukola. Ate bw'agamba ggwe aba akubuulira omanye ekiddiriza naawe kyoli nekyoteeka okukola era n'embeera bw'ejja kyogenda ogikolera. Kaakati beesanga bali Babilooni ne balondamu abasavu abanyirivu n'abagatu bwe mugenda kuweereza mu lubiri lwa kabaka n'okubalaawa ne babalaawa. Danyeri y'omu ku bo. Ne Bayibuli etugamba mu Danyeri essuula 1 olunnyo 8 tetujja kulusoma sole zisoma bulijjo naye gwe ayagala okuyiga olunaasa wansi amasimu ng'obikkula Danyeri essuula 1 ng'osoma okuva ku nnyiriri 8 otuuke ku 21. Danyeri ng'ali mu mbeera enzibu ngaffe gye tulimu enzibu teyadda mu kusaba nti Mukama Katonda tuzzeeyo ewaffe Yerusaalemi teyadda Mukama leeta revival. No. Yamanya Katonda we kye yagamba n'amanya n'embeera gy'alimu naye neemanya waali n'akyusa ebiro bye. Danyeri n'amalirira obuteeyonoonesa na mmere ya kabaka. That was the bright idea. Danyeri gye yafuna obuteeyonoonesa
na mmere ya kabaka kati kino kizze nti okay engeri y'okukiyita mu Katonda kyayogedde eno kijja kumala emyaka 7 Mukama eno atuleeseyo lwa bujeemu bwaffe bajjajjaffe babikoze era kino akituwadde ng'omwagaanya okwepuluvinga obanga tunamutya tunamugondera kaakano atuwadde na kino ne kabaka tumuweereze tumusabire tuve ku by'okusima emizimu n'okutemaatema tewali kutema gwa Nebukadneza tewali gwa kutema gwa mutabani we wadde ogwa Daliyo naye tugenda kubaweereza paka emyaka 7 ligireddwako Daniel n'afuna bright and simple very bright idea nti sijja kweyonoonesa ng'andi Babiloni sijja kweyonoonesa na mmere ya kabaka kuba yalina okukkiriza mu bigambo bya Katonda we Abayudaaya ebika by'emmere gye batalya abanaabeera mu maaso ge bateeka okweyisa n'agamba nti nja kwekuuma nga neeyonjezza nsobole okusigala nga ndi connection ne Katonda wakati mu bantu abamugaanyi abatamumanyi. It was a very simple but a very bright idea. Ngozo okategedde sebu. Katonda bw'ayogera naffe tugenda mu saazi ne tubeera mu conference seminar tuwulirayo kiki tuteeka okuba nga tuwulira bino ebitutuuseeko Katonda yabyogerako dda n'ebinene ebirala bikyajja bwe tunaakaabakaaba mu kino tuwulira ekyokukola kitegeeza twali tetuwuliriza Adamu okujja ng'akaaba omukazi yansudde tekikola wawulira ki ani yakyogera yagamba ki era mu Daniel essula 11:32 ebintu nga bijja ebizibu Bayibuli ega nti ne abakyama ali bakyamya n'okwegondagonda ye Setaani ti naye abantu abamanyi Katonda waabwe bali banamaanyi balikola ebyobuzira. Idea ya Daniel gye yafuna yali nyangu nnyo nti n'okukoppeka yali esobola okukoppeka. Daniel ye yamalirira Bayibuli egamba Daniel ye yamalirira naye tugenda okusoma essula eyo kuggwako ng'ali n'emikwano gye abalala basatu nga bafuuse bana. Amakulu Daniel kyeyasalawo kitegeerekeka yali solution ku mbeera eno Babiloni eddagala ly'ewamu nga musere lyali limu buteeyonoonesa. That was the solution. Buteeyonoonesa. Katonda alyoka alage nti ye Katonda. Era Bayibuli ega nti Daniel ne banne bwe baabaleetera emmere ne bagamba omusajja totuwa mmere eno eno tugituwa ffe tuwe eno niwaga nti sebo mujja kundeetera obuzibu. Daniel kasita yamalirira obuteeyonoonesa Katonda n'amuwa ekisa mu maaso g'oli abakulira. Nga Daniel bw'ayogera omusajja awulira amugamba nti kati ffe tugezese ennaku agenda okumala bagesa ennaku 10 nga bayitirivu okusinga bali. Bwe bamala okumalako emyaka egy'okutendekebwa kabaka okujja okubatunulamu nga bagezi okusinga bali emirundi 10. A simple idea ya buteeyonoonesa mu mbeera gy'olimu oyinza ogamba ogenda kutula sitaani nda oluusi gw'oba okyusa ku kukola. Ekkanisa mu kiseera kino kitulimu leme kusabira gavumenti esalewo etuggule ekole kino tusabe Katonda bw'atubikkula amaaso gaffe tulabe kyetuli omunnyo guddemu gunoge bajja tunoonya bokka. Yusufu baamuteekamu okukomera naye baamunoonyayo bokka ne bamuleeta nga bamuwadde n'enviiri bamuwadde n'ekirevu bamuwadde n'engoye netalifuuwa bamufuuyite. Ogwo mulimu gw'abali abakwetaaga gwe weerunge ebisaanidde. Daniel ne yeerunga. Mu mulembe gwe yasobola okuwangula ekizikiza kyonna ekyali e Babiloni era yakisuula kubanga Bayibuli ega nti Daniel n'abeera bw'atyo okuviira ddala ku Nebukadneza paka ku kabaka Kuulo emyaka 7 gagikoze eki yiiseewo buli mulembe yali ku ntikko. Nebukadneza bw'avaawo ne bayimuka mutabani we n'abaako byakola ebyakajanja n'afuna obuzibu nabaga nti mu biseera bya kabaka katakisaawo waaliwo omusajja bamuyita Daniel oyo nga mukugu mu kuvunula ebintu bagenda okutuuka ku Daniel ng'omunnyo gukyali. Mu biseera bya Daliyo ne bayimuka abasajja baali baleese olukwe okusuula engeri ya Katonda batajja kusaba okumala ennaku weeziti Daniel ng'omunnyo gukyalimu. Era kyaleeta kabaka ku mpuku nagandi ayi Daniel Katonda we yakuyambye. Mu kiseera eky'okusinza ekifaananyi obuvubuka buno busatu bwali bwakoppa engeri ya Daniel. The idea was simple. Era bwagaana okuvunama Nebukadneza ennyini alayira n'agamba nti mujja kutya Katonda w'aba n'abantu.
ataamutie omuti gukulibwe mu bijjirwa ennyumba ye bamutugire kuli njakukuwa akaseera naye kamala okukoona ku bino kuba eddakiika naba zidduse. Tuli mu mulembe ogwe bayita ogwa viral speed kwegamba akawuka kano ka virus kasambula mu speed gy'otoyinza kunnyonnyola kangu kankukwata. Bwe tuba tunakola solution ezigenda okuyamba ku mbeera tujja ne ideas nga ziri so simple nyangu za kukoppa. Kaakati omusajja yaleeta eddagala lya Covidex solution ye ennungi naye ekyali complicated nolwekyo talabika. Bino AstraZeneca tugemesa naye kati abuze katale k'ensi yonna kubanga abaleeta solution ezo sizivudde nnyo wa Katonda tezibanga ziri expensive nzibu okutuuka ku bantu kati nyangu za kulega miwendo nakukweka okuleeta mu black market. Naye Katonda agandi wandiika kyolabye kifuule plain nnyo nga n'omuntu bw'akisoma akitegeererawo n'agenda n'akikoppa n'akikola. Omubeera abangi abakola ekintu kyekimu sitaani mumulemesa kuba batalina kyakkola. Daniel ne banne Daniel yaleeta idea banne ne bagigula nga olulala teyalina mu bo baasigala basatu nga Daniel taliiwo ne bagaana okuvunama kuba idea baagifuna teweeyonoonyesanga mu maaso ga Katonda. Omunnyogo gujja kubaawo ojja kusobola okuwangula buli mbeera. Naayogera ki n'amenya ki? So mu mirembe gyaffe wateekwa okubaawo abantu abagenda okuvaayo ne solutions nga ziri zitegeerekeka nga nyangu nnyo mu by'education zijja kubanga nyangu nnyo so si kakodyo kagandi kati gwe bakuwa omwaganya ovumbule akantu ate otandika okudaaliza okwensi. Nedda ensi erina okudaaga okukimala. Kakati Katonda anoonya solution eziva mu baana be nga nyangu okutegeera era nyangu okussa mu nkola era nyangu okukoppa. Tulina enjogera gye twogerako mu leadership 555 create ideas that are easy to steal. Solutions ze tuleeta ng'omuntu nange kitegeera agenda n'akikola bwe munaabeera abangi abakikola olwo obuzibu sitaani bw'abaleete buba mu bumezi tiyajja kukiseera. Naye kasita binaabeera nga biriko monopole bw'ogende wagundi yakusabira kukivaako bw'ogende wagundi yakikolako bw'ati then abantu bonna bajja kusimba wali okukulaba kujja kubeera kuzibu n'essente ogenda kuzirinnyisa kubanga ofuuse kyattunzi kitasangikasangika. Saagala kubukakanyaawo kankuwa eddakiika ezo ebbiri kasande ejja weetuli. Ebigambo nga bulijjo bitukola bulungi ssebo era bitwetaaga okukulira ensangi zino. Ekyamazima kiri nti ku mutendera gw'ensi ate ezijjanga solution zibeera more complex ziba more complicated. Ensi neyeesanga ng'ate esasula omutango omunene ate okugonjoola ekizibu ekirala ekinene. Naye solution ezifuluma gye tuli ziteekeddwa okuba nga ziri simple naye nga zentuufu nga nyangu ddala. Akagambo ako kakoze tono gyendi nti Daniel ekintu kyali kimu kyokka kya buteeyonoonyesa. Ekyobuteeyonoonyesa mu mulembe kyabasobozesa okuyimirira Katonda waabwe ne yeegulumiza eri bakatonda abalala newankubadde baali mu buwaŋŋanguse. So ekkanisa wano weeri tuteekeddwa okuyingeejinga Mukama on that level nti tuweetaaga okubikkulira okuva gy'ali mu biro bino bye yatutegeeza nti biirawo kubanga tebituguddeeko bugwinga kyamika. Yatugamba Mukama waffe ebiro bino bigenda kujja. Yeremiya eyalagula ebire Danyeri bateera n'akalala akankoze obulijo ga nti n'abeera relevant. Danyeri yali relevant mu sempayideyo eyo emirembe ena o generation ez'abakabaka bana. Ekyo nkubye wala neŋŋamba bannange ne generation emu ekyatawaayi okubeera relevant. All it requires is one simple right idea ekijeneekoppa okuva ku kanisa. Kankoze bulungi. Mukama Katonda waffe twagala okwebaza ekigambo ekyo Mukama kyoli kisenge ekyangu naye ate kyabugagga ekitubi era nsaba Mukama wange okuwa amaanyi n'amagezi ng'ejjeeno agakuyingeejinga agakusemberera Mukama wange Yesu otuwe ekyo kubw'omwoyo omutuku ekyangu n'anaakiraba akituyigireko mwangu
ekinaleeta solution mu nsi yaffe wakati mu kutambuza obwakabaka n'amawulire amalungi nga tugatuusa ku bantu. Kamange kyenva nsaba n'omwaganya wadde okudiriza ku ngalo tugukozese bulungi ng'ekkanisa ate okutambuza ebyo bituteekeddwa okutambuza okugasa abantu bafumaka abantu bafuna ekitundu gye tubeera eggwanga mwe tutuula tusobole okubeera omunnyo n'omusana gweyagala tubeere mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amiina. Weebale kuwuliriza program ekiwumulo kya Mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6 n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu 0765959237 oba 0752959237. Mukama akuwa omukisa. Tukwaniriza mu program ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM. Wuliriza omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula buli lwa Sunday ssaawa 12 paka 12 kitundu ez'okumakya na buli lwa Balaza n'olwokusatu ssaawa 12 paka ku ssaawa 1 nga bakutuusaako program ekiwumulo kya Mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogw'ensa wano ku 96.6 Spirit FM. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Tugobye mbale ku station ya Speed FM 96.6 wano kasozi Namirembe nga tusinzira mu tekinologiya waffe omupya. Amanya ndi Sebina Kagwa ndine munnange obululango ku Sunday alina amanya jageyogerera seba kazinda nkakuwadde. Ebo era tolimbye nja kuyogerera kubanga Mukama yampisa Kasiru oba Kiggala era nze Pierre Kakeeto obuyi buno. Angerinnya lya Mukama tulyebaza wonna era nga tumugulumiza oyo atuwadde omukko okusatu n'omwaganya guno okuba ku mpewo za Spirit FM 96.6 ate okubaako ebigambo ebiva mu Bwakabaka bye tuyisa wakati ate bitukkiriza nti ebyo byennyini ebyetaagisa ate okutongerayo mu maaso ng'omubiri gwa Kristo mu nsonga eno ey'okubeera omunnyo n'omusana. Kituufu twali tugenda tuweebuuka mpola mpola atutandisa okuseerinnya oba justice emukaaga omuntu okubeera obubeezi omukristaayo ng'efuuse nga n'emutaaga kugenda mu makomera mujjudde abantu abalowooza nti bakristaayo ng'era balina n'amannya bo ge balowooza nti bakristaayo naye ng'ate ebikolwa byabwe byogera kirala. Bw'okomawo ku mulembe we tuli ensangi zino wiiki eno pulezidenti wa Uganda